Omazamba nga webu sebibuzo na yunga tunila kundi wamu kakati funda chitabo cho wamune kalamu hotele mchibina nga wakubi kulidobu ziba weche buzeche jimende chikutawanya mlako mu program buzo msumbao Olimu program buzo msumbao Oline chibuzo chona choya garo msumbao kudamu buzo msumbao Omazamba nga webu sebibuzo na yunga tunila kundi wamu kakati funda chitabo cho wamune kalamu hotele mchibina nga wakubi kulidobu ziba weche buzeche jimende chikutawanya mlako mu program buzo msumbao tuchaliwo wano tuchaliwo katonda chatu wadde kisa okubanga tuchaliwo kati birabe bibuzo tubirabye tujja kuba tubidira wewa atugende mchibuzo ekiddako kati anagamba praise God sister fortunate and pastor Vicky I'm asking amalala chechi okwelaga chechi ate okwematira chechi and when it and then is it bad that you're born again to post my happy moments on my status. God bless you. I am Baleke Matthias. Okay, Musumba, no mwami Matthias. Abuzize chibuzo che nagamba nti chibuzo bidibuzo bisatu. Amalala chichi. Okwelaga chichi. Ato okwematira chochechi. Amalala chichi. Okwelaga chichi. Ato okwematira chichi. Tukusa ntingo mulokole bobo olimusanyu olimusera byo byesanyu. Chibi okupostinga yo ka moment nga ko status yo. Agamba mukama kuwenye omukisa. Katugenda kuddamu ekibuzo kimu ku kimu. Olimpadde rumu byonna. Tisa biwandise no. Okay, kati ntemera temera. Ekisokera ddala. Amalala chichi. Amalala chichi. Amalala. Gwe moyo ogutwambala. Ne gutuleetera okwegulumiza okujja Katonda mu kifo kye mu bulamu bwaffe. Moyo gwa competition. Kubanga otandika okweraba gwe nga gwe buli kyokola n'olaba nga gwakikola therefore n'oyagala obeere ku top ontegedde yeah. Kati gukuleetera okwagala okulaba nti abalala bonna gwe abasinga omwoyo guno ogw'amalala anti olina okulabika oyina okulabika buli kyokola kyonna olwana olabike kati ate n'ojjawo Katonda eyandibadde alabika kubanga ideally buli kyetuli kyonna tukiri ku lwa Yesu tukifuuse ku lwa Yesu n'ekyetugenda okufuuka enja tugenda kifuuka kulwani kati mu bulamu bwaffe tuyina kulwana kulaba nti Yesu yalabisibwa naye amalala tegatuganya guno mwoyo mubi nnyo gulya abasomye gubalya abatasomye oli omusanga mwavu neyeera mu bwavu bwe ng'ayina amalala ontegedde teguliko mwavu n'atali teguliko mwavu na muganga nibani manyi gw'abagaga gw'abasoma kati ate mu basomera gufugirayo nnyo iyo ate gulumbyeyo nnyo nnyo lugezigezi lungi nnyo mbu malala kugamba eyo ate mungi nnyo niye neno mubaavu era gutuliirayo abagaga gulya abaavu gulya abasoma gulya abatasoma gulya gwali osanze atasoma nga ayogera obuzungu atuuka ne mukyalo eri mu bajjajja eri ng'avudde Saudi Arabia n'atuuka mu kyalo eri n'antabuulirirwa n'atuuka na can I please have an interpreter please please get me an interpreter abuuza jajjaawe mukyalo n'ayagala bamuleetere interpreter ontegedde n'alinnya edda ennyo waliwo ebintu ebyakyuka edda ennyo twawerekeranga abantu ku kisaawe
ngagendo kulinye nyonyi nyinga musituka echaro chonna kuchika muwerekera agendo kulinye nyonyi yeah. E, kadilo wamalala atuka una basibula muluzungu nijajanga kwa alina musibula muluzungu. Okay, Jaja, bye. I'll be back. I'll be Jaja. Which take it? Yeah. Eh. Amalala got kugamba. Jaji ndu kanguli de fortunate. Amalala tuluana na gobuluani. We gumuku moyo tuzali wana go. Levo obuzi gundi yokeri wenja ulo yuka. Levo jetu gaina ko egende yechuka. Mm-hmm. Agange sige gago. Yeah. Jetu komi ukutegera katonda tugenda tunga suppressing ampola nengera. Waliwo uliranga kafayu no kagabu gambita yo nyamba. Nyambo deyo. Mm. Kati guno umoyo ogwa malala gutuletera okweraga. Gutuletera okuloza nti feba amanyi nnyo. Kututeka mwoyo wa competition kugamba ngulu mbira mubuli area yonna bugusanga abaweereza ho kutulumbira yo yituweereza waliosanzo wa malala nga ayimba nedda. Oh my god, kukatuti walio wa malala Mpamba atira mukama. Edobozi lye nerifa. Nachusa natandika kuteka accent yetali ye. Naimba Luganda muluzungu. Naimba Luganda muluzungu. Ontegete. Kugamba ngutulumba simanyi najenge. Kati no fabebi tutife. Buli lwova ku kituuti oba yaawo n'akakoosi kakunnyonnyole bitambudde bitya mpeereza ntya abantu bakwatiddwako ekibiina kiyuze bulungi n'obuuza naye ng'amazima gennyini kale ne bwe waba nga waliwo owa ssennyiga awonye ogwaba amuwonyeza nayita musoma ne ssennyiga awonye si gwaba amuwonyeza Yesu yaba atambudde oyo mukama waffe Yesu olw'okuba ayagala abantu be buli lwe tukungaana ate munaekyevola banti era oluusi tutawaana kati oluusi tuyimirira ku kituuti najja atambula mu kibiina kati gwe ne weerimba nti nze ayimiridde nze affe tuli just bibya nti ofuuka ekidya wajja n'atuula n'akola emirimu gye naye nga si gwe aba awonyeza omuntu oyo omuntu oyo aba awonye buwenyi mu linnya lya Yesu ontegete kati ekyabaweereza kitukubye nnyo bw'ofuna wali owa ssennyiga awonye ofuluma emikono okoze bw'oti noyita ba ashanoga nti let them clear the way kugamba osobole okutambula nga tewali akoonako owulira amafuta kati mangi protecting the anointing oba okitegeera gutulumbye kugamba mubuli eriya yonna omuntu munno n'ayimirira n'aweereza noga kale ze ng'akozesezza luno olunyiriri ebyo byannyonnyola obwedde ebyabaana I wish she needs to know this scripture as well. This one would have worked better. Yandibadde annyonnyola bw'ati kijja nnyonnyodde takijjaeyo bulungi oba okitegeere kugamba owulira nga buli muntu kyakoze nga gwe wandibadde okikola bulungi kati gugenze gutuwanula ogwo omwoyo gw'amalala gutuleetedde ebizibu ebingi ennyo kubanga jjukira omuntu ow'amalala Katonda yennyini yamuziyiza kubanga oba ojja Katonda mu kifo gw'osobola okwewaganyawo balabe ggwe leetera ayina ekintu kyayogera naga nti ab'amalala abaziyiza niye abawombeefu abawa ekisa Katonda mwene yagolokoka naziyiza omuntu ow'amalala era kyeva olaba nti gye gakomye otubeeramu gye tukomye okusigalira
Tuba ne wetu agalo kuyinge nenga chine chikuli mu kigamba china we chikusibide kubanga otuka maso ga mukama atejukira katonda yagula wono yita kati ne gukusoka yo gwa malala kama nagalawo gomanye ntalo mmeko omuntu za wangu langa Justin yeto wazizana kakana nga muombefu kubanga muombefu mukama ya muwechisa ne bweru balutalo ya muwechisa ekiruwangula kati sitani ya making sure nditakuwa moyo wako emombeka kuteka mu malala jukira malala gegago besa sitani mugulu lusifo kuba mugulu wake gali malala katonda nga tasobola kugumikiriza lusifo noluna kunolumu teyamuwa yadde chance yenenya malala chivula kapaka nolu aleru katonda yaziza ba malala ntegete yes nga kulembere chigo engero kumina mkaga kumina munana kwa ayogera noza katusome yola urukubanga mkama akuziza like it or not ubato ina ugenda kulago mtu wa malala kama nagambo kola chino nga nga sichi uli nabannange nula ba malala mubana ba katunda nuga kali gwani gwani ajemera katunda gwani gwani nga mukama akugai kula chino nuga sichi ulira banange banange yadi badamu gambo kugai mukama ambejisa mwekangu ulira abana abawala uyu mwana Mariamu ekyamu yingiza Bible siru wakubandi yembele la yoke ya liwo musizo niyo neji malaika kwa ya leo uvaka ya ikole statement na yugere chigambo chumu naga achibe kuhunze nse ndi muzana wechibe kuhunze ngabu yogete oroza yembele la yoke ya liwo meta si yembele la yoka mbali wanji neji that omoyo yu wawe etu wazi katusumoro nyiriri tuli mungero kumina mkaga kumina munana amalala gakulembera okuzikirira n'omwoyo gwegulumiza gukulembera ekigwa ndago omuntu aina amalala nzi Pastor Vikula banzi nange nsobola okulagula ndagayo wa amalala nkubulire bwagenda okumaliriza enja kubanga gakulembera ekigwa ya kugandio ya genda kumoyo mwade na kumusamu awe katero ya kulaba angachi bao ontegit yes uwa malala taina walaga kati yesitani agututeka maso mwadu kubako watu sibida kugamba no kuwanula ga kuwanula lega kusa wazi kubanga katondera ya angabebi tibwa kankuboli kati era naye alonda bawombefu abakakamu ena kugamba gano gatwambala n'otuuka ku mukolo bw'oti n'oyimirira bw'oti oyagala ebyuma bisooke bisirike bannange entebe nga bwe ziriwo wandibadde otula naye nga balina okunonako n'osooka oyimirira bw'oti paka lwewabaawo asituka nagenda naga bannange chairman Rodin atuuse mutuyambeko Chairman Rodin umsaji ya jula omoyo ne baba angaba ino kusosu kukusiri save you mawali ne baba abanange musoke musirike muko katono tuwele dranyo mkiso na kuruwa lero Chairman Rodin is in the house with us yeah obugalo kakati Chairman Naro katandika okutambula nga ingalo ziko zeji nga zima zo kuboka nga tibana kuma tata ambula awese zo mkole chiti wa awese zo mkole kubela uokwe kwe eno kwezo mkole chiti wa chicho obo chitegete ya kakati chokanga yo Bible ye gama anti botu kanga kumukolo making a sure anti otule mavegeni kasirise ya wachiri bajebu ziba kusituli baka enti tubate tusaba Chairman Rodin Chairman tubate tusaba okirize tubate tuina enteveje tutesetezo wali baka enti banange namba temazo kutule no Chairman it can't tubate tusaba oje tukende nsawo nebazi situla bulichi mune machi situla
hawa no chiamani including ino lioko okola chi na stuka gende ma no lioko stuka mbwe eto wazi mm. No genda maso kunte pejiba kuteke te teke te ate no kankubuli romu ntungo limu wombefu nebu otu ulamo kasonda chi bakunona yu mm. Bakule ingeta ne bakunona yu bakule ingeta ne bakunona yu nebu otu uke chilo ya yeah. Muziki za waba aganti mumanyi ndavye burunjo bas I think she's the one mm. She must be the one muchifanye ntikundi weyase mm. Bakunona yo muziki sani bakutwaleri mu bitaleri yeah. Ebe zili ezo maso wali nebaganti bade tusaba kujutule wano gwe kankubulira obweto wazi basi tulo omuntu munte byatenga ye yakedde mm. Asobulo kwe kwa atakafu na yoro okubanga omweto waza ayingiddewo bagenda ne bamugandi tubadde tusaba otuweko ku ntebe mm. Ne bamujja mu kifu gwayingidde leti saa kumi n'emu kitundu kumi na bbiri mm. Ng'emikolo speeches zigenda kugwa ne bajja bakunona wabweru ku mulyango ne bakutwala mu ntebe eri eyoli eyasoose okujja yeah. Speeches nga ziwedde naye ne bagandi pannange tetusobola kukyeberera at least otuweeyo ekigambo ninga programu ewedde abantu kafyu atuuse nine tubadde tusaba no tubadde tusaba otuweeyo ekigambo at least bambi tusaba kugamba era ogenda okulaba nga tulina kyakola n'osituka naye nga programu tewaliiko otuuse leeti oba ontegeera naye olw'okubanga okubeerawo okwo kuweeseza naawe omukola ekitiibwa ne bamakinga sure nti atesiti oyingireko mu kamera zaabo kiyingire mu byafaayo nti yaliwo kati bakuleka bati eyo kamera ne zitakusika kwetowaza ontegedde so nkunyonyodde amalala ogategedde that is done ekibuzo ekirala kibadde ki okweraga kiki okweraga okweraga nakyo ekirala n'okwematira n'okwematira kakati those are just subsets of malala mm. Of course omuntu alina amalala malala gakuleetera okweraga wejjayo obeere recognized kyebayita okweraga nga tebannakulagayo gw'osituka neweraga wali olabye ku mulokole nga yafunye engatta empya mu kyaki atambula emirundi esatu okugenda ku mu short call asooka n'afulumawo nga pasita yakatandika ekigambo baaba akamala obujulizi n'addamu n'afuluma service ebe neetera okugwa n'addamu n'afuluma naye omulokole ayina engatta erimu ekituli asituka emirundi emeka mu kyaki msumbokera wotula wayingira wotudde bwoti ne bw'owulira ng'omusulo guzze ogandika ninde service ego tova mu kifo ontegedde kati okweraga kwe kukola ekintu kyonna ng'oyagala bakulengere you cause attention you do something to capture people's attention wakiri okyusa enta bagamba obaako ekintu kyokola purposely with an intention of people seeing your presence okwo tukuyita kweraga naye era malala ge gatuleetera okweraga then naki okwematira kwegamba manji gambe nti owulira nga kyekyo kyoli kyekyo nze tebankola bwe kati nze tebammanyira nze gw'olaba nnasoma nze gw'olaba nnajjula omwoyo nze ebyo tebabinkola oba kitegeera weematira n'oyita newowandikomye okitegedde naye ng'ebyo byonna those are subsections za malala buno bwana bw'oli boss oli gwe twatandise tuli fenna ndowooza byebyo
etegereke simbi kibadde kiri nti bwabeera nga ayina moments ze nungi okuzipostinga nga oku status ye kirimu obuzibu personally I wouldn't advise abalokole why do you go social media probably I mean moso kubula mubo babulijo why chichi chononya ensi ekulabe why kubanga ekisinga obukulu kyekigendererwa ekigendererwa social media gyetuli by the way nange gyendi naye ki ekikututte ku social media I mean ekyokubanga olina olugoye olukutte figayo n'enkondo empya ekyo surely do you need to go to, on social media ensi erabe ne bw'oba singo ng'onoonya abaffe tetugenda bajja ku social media olunaku lumu nalaba omwana mu covid oli omukambe oli ojjukira abantu enjala weyatulumiyawo abantu nga bakaaba enjala kakati olina gy'ateeka essowaani wana ekifi ky'enkoko ekyokye wana ekisiiki nekyaboyiro wano ekyaboyiro wakati over wano greens wano kawo wana akaceera akalimu carrots ne green paper nateeka ku social media nateeka ku mujje tuli oba otegeera kyenkuba I mean it is your moment but what you're doing what are you causing obulamu bw'abantu kikyobuwa omuntu yasuze enjala omusetingidde essowaani bwetyo n'omuyita nomuga mujje tulye ontegedde kale it's your moment ogenzeeko ku mazzi owanise amagulu olya ngege ennamba ekyo kati ffe abalaba tukyetaazaki ekyo kati ffe abalaba tukyetaazaki I mean okutegeera nti wawanise amagulu ku beach n'engege walidde ennamba ekyo kugamba kikyowa abantu mu ekyo kyokoze oba ontegedde naye bw'oba obuulira njiri genda ku social media abantu bategeeza abantu bagambe kyolina obbagamba social media ndowooza kisinziira just ku ngeri kijo okikozesa ontegedde just okusinziira aha oyingidde ennyumba mpya ogiteseeko obutalo obwa yero n'obwa bbulu n'olyoka oteekako ataatulaba ab'ebigambo basirike kati ekyoba okoze kyaki ng'oli mulokole tuyina okutuuka ku ddala ng'abaana ba Katonda nga buli kintu ky'okola nga kiweereza Katonda buli ky'okola kati gwe tunuulira ekyo ky'okola kugamba kiyambye ekyensi ensi ogiraze figayo which is good kati b'olaze figa bafuniddemu ate n'olina mukyala mufumbo waliwo okubalaga figa ng'oga nti I'm available tiwabaayo omwana mulenzi gw'ogasa kubanga bw'oga nti availability n'ogi expressinga nga weeri probably out there wayinza okuvaawo aga nti wow kanenyegewo oyo ye ne buba obujulizi naye oli mufumbo naye nga buli lunaku oli ku social media olaga fashoni za ngoye ate toli designer siga nti oyina edduuka ly'engoye waliwo aliyo nga ye lwa business alaga abantu new fashions ontegete ntera kyokubalaba bateekayo bateekayo ne bagamba nange tulina bwebifulumye nobwebyafulumye kati ate oyo yaba ali mu business kusi kweraga tuli kuona ali ku moment the happy moment they are your happy moments they are not the world's happy moments ontegete bwewabanga waliwo eyakwanye
eya kwanye gugula banga happy moments ainda nukubanga ata inagwe ya droppings. Katichista natigeda obobo teka yoba alaventi o inagwe wa wangu de kwa hivyo wakukua nanga tu oliva amusude kwa hivyo wa manji ya kwa inagwe wa wangu de ni yecho chikola cho muntu olio mulalalaba. So nze sina chenzobola kugamba nti oba kino postinga oba kiri naye ekibuuzo kyoteeseyo kigasizza chenzi abantu bafuniddemu figa yo giteeseyo naye kiki kyegasizza alaba ekyo kiwakoze okiteeseyo naye kiyambye chenzi bw'olaba tekiyamba bantu kite. If it's your happy moment, enjoy it in your home, in your family, in group yonga boli. Never cause even no have your happy moment. Why does it have to go wild? Chigende global. Won't you get? Yeah. Why do you have to go global? YouTube. YouTube. Hola gendi, as I speak now. It is 3 months old. YouTube was angomuntwali ku YouTube. I mean, it is good. It probably it's a testimony, but does it have to go wild? No. Worldwide? No. I won't get it. Yeah. So all we need to get is the concept. Chokoze chigenda gasacha abantu. Yeah. You may even think it's your happy moment, nenga others are dying because of it. So if it's your happy moment, enjoy it. Bobo ina yabantu baba tunu tunu boya galu kwenjo inga na pumu enjoy ingi rao. We send them to their inboxes. Eh, bobo inzo kuwa yona akantu kono ganti. Fortunately yonu kamulangeko. Antegede. Kasi nikite msumba viki. Yeah, antegede. Ina yobo usako zibwa. Yes, you don't need the fish number. Exactly. Mbele ze fish. Hey. Hey. Unda genti msumba viki tidonzi gula ba fish number na matuka. Ate wano kunyanja. Ate ndi kunyanja. They are those circles. Nange ndina. Yeah. I have those circles. Yes, nga nange birthday yange nina gwenji gamba nga this is my birthday. But why do I, do I have to broadcast it worldwide? No. Why? Won't take it? Yeah. Yes. So, tuine vintunga bibio. Aba loko lete, tetuli ku competition yansi. No one needs to see you every day, everywhere. Leka kufuka. Chintu chechibeda kumo nini usumbali wa chigambo chino shiratelanyo koze santibe wa slay queen na ye sichitegeira nagendo ukula anga chini mwe chigambo chilala sichitegeira echo sijachu antuwebo kwela aga miela ugo wana miela ugo Uganda wa ita ni waste miela ugo chintu chona chula banga chigenda kuyambobu la mugu abantu chitegeira. Never give a chichunga way, it is your own life. Let it be your own life. Yeah. With a few of your people. Yeah. If sanyukire mwao, of course to sanyuka. Oba keji nchotu kamuno. No ita yoba nwa ganti kundi negundi. Kani mjemu msanyukire kwa. Mwante kete. Yeah. Eyo mzenga anze. Jefola banze nze social media. Baila empu gambi ejendi. Neye, nze social media njigenda konga njagala angase. Yeah. Nga manyindi when I vira you, I will have impacted someone's life. We wow. Ontegete. Yeah. Hey. Neto li nzanga yondi, nina maguru gemba nise kubichi. Chevola ba, abantuwa nzanga nyomu yifone ba nekanga. Abantuwa tirukuza na pastor Vicky, nawe noja yu. Nimbabuza what is wrong with Pastor Vicky. I'm also a human being. Yeah. I'm a human being. I have a life to live. Kakati rwacho neo unyo kumsangeni. Niyo roku baba. Baro za antipuli kubeda. Inu kubeda anga. Mato tuvuli dava. Sanga makusanga gusuni wapoko.
biera byange akira galupimanya bakugambye eranko nonya bagenze siria mama gapa mukulia owange gwaka manyindi gapa mukulia nange ndia okay I'm so far away I said this is all right you know then I have to get the shit off I know life now I'm a sumba now I'm a bit of a life I'm getting a life young now I'm a sumba then I got to move again and I was oh my god banange Pastor Vicky really no gamba kakatio na rosa anti chinze ndi chiti okitegedde yeah naye olwokubanga life yogifuula iyo n'otogiteeka mu balala kati abantu ne balowooza nti obaoliawo wafa oliawo okwegamba obeera mu bayibuli bayibuli 24/7 ani akugambye bayibuli otuuka n'ogibikkako n'okola ebirala yeah ontegedde yeah. Yes so everyone has a life to live naye waliwo life yo nga iyo let it be yours and your circles ontegedde bwe kiba kyetaagisa gwenga social media go worldwide naye ngwaki kututteyo kigenda kugasa abantu leka tuteekera mbizizo nankoko nsiike n'enjoki n'enkalirire mujje tulye gwogamba okujja okulya amaze ennaku ssatu talya ontegedde amaze ennaku ssatu tulya choko katuteekerayo oluusi wakasika na busisi mu restaurant n'okukalya sigwe wakalya abo nabwe tubayina gwe tubalaba buserefi ku mmotoka agisanze mu parking nadda wali nakula kaserefi bwati ontegedde gujje wegendereza abawerekedde abantu ku airport be basinga okuvaayo ne buserefi bwenyonyi abantu bali nyonyi naagivaamu nga teyeekubisiza na serefi yonna neye kugamba anyway tujja kuwona mpola okay kale tweyazige ab'emikwano tuva ku mirimu yogo kuba emmere y'omwoyo gwo omazambanga nga webuuza ebibuuzo naye nga tulina kulibwamu kakatufuna ekitabo kyo wamu nekkalaamu oteere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya bulinaku mu pulogulaamu buuza omusumbawo oli mu pulogulaamu buuza omusumbawo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumbawo okuddamu buuza omusumbawo deka tutwala tuwe ekigambo ky'okusiba nkusabye obusabi ekigambo kyonna ky'osobola okutugamba kutenkaleji nga kisiba kyatandise leero then otusiibule ekigambo ky'okusiba kyonna ky'osobola okutugamba nsaba okuzzaamu amaanyi abantu mwenna yonna gye muli twenyigire mu kusiiba okuliwo ennaku 10 tutandise leero tutandise leero okusaba n'okusiiba ennaku 10 zezimalako omwaka ziba nkulu nnyo mu bulamu bwaffe zikyusiza obulamu bwaffe abamu abagenzi bazeetabamu tezitulese kyekimu so njagala okuzzaamu amaanyi bw'oba nga tolina nsonga y'amaanyi esobola kulemesa kuyingira nnaku zino kwetabeemu kwetabeemu tweweye eri mukama mu kusiiba kuno bingi nti tumalako omwaka tukabiire nnyo mukama atubikkulire biki ebitulemeseza okuwangula omwaka guno amen wawe tulemereddwa okufuuka katonda kyayagala tufuuke gatulemenyera kubeerawo mukama mwaka guno e five star hotel simbi nesooka okole review y'obulamu bwo mugaye mukama ena omwaka guweddeko nina ne byenasaba omwaka ogwedde naye nga tebize wawe sitambudde bulungi naawe wawe sikoze kye nina kkola zino ennaku tulaba nti tusigaza ennaku mmeka ku mwezi guno okumalako omwaka zisobola okufuuka turning point y'obulamu bw'omuntu
by the way omwaka tetunagumalako naye bwe tunakozesa obulungi ennaku zino zetulimu tusobola okulabira Katonda abantu gwe balabye omwaka gwonna ontegete ate nze mubulamu bwange nakoowa okumatira nzina ennaku ezisigadde njagala nnagayi mukama njagala nkulabe nga bwesikulabangako naye basa mukama ndabye Katonda omwaka guno naye njagala mulaba okusinga kyemulabye so tweweyo omwoyo omutukuvu atubikkulire obwereere bwaffe tukkirize tukabirire omusayi gwa Yesu gutukyuse twetereze okusingira ddala nga tuteekerateekera obulamu bwaffe okudda kwa mukama waffe Yesu amen tero kikugamba bulijjo ntwaluko kagenda mu ggulu tukkirize ekintu kyonna embeera yonna okujja kumulamwa ogw'okuyingira eggulu mwaka guweddeko ebintu bingi ebibadde bisomoza obulamu bwaffe naye tukkirize tute omwoyo gwo gute tweze bujja sizoni gye tulimu tetugenda kubanga tujjukira amazaalibwa ga mukama waffe Yesu tujjukira amazaalibwa ga mukama waffe Yesu nga ne Kristu mufa azaaliddwa obujja mu linnya lya mukama waffe Yesu amen. Okay, tuyanziza akati musumbu sobola okuba tusobola okuzira n'otusiibula njagala okwebaza ennyo abayizi mwenna abasobodde okubeera ku pulogulaamu yaffe ya leero mwebale mukama abawe ennyo omukisa abatusindikidde ebibuuzo bya leero mwebale abaana njagala okwebaza ennyo abaana ababadde ku pulogulaamu olwaleero naddala abo abalokose mukama abawe ennyo omukisa bw'oba olyeyo ng'oli mukulu nga tolokose wali na baana nsaba eruddemu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu nkwebaza olw'ebigambo bye mpulidde nsazeewo n'omutima gwange okwatula Yesu Kristo beera omulokozi wange nsonyiwa ebibi byonna bye nnakola ne bye bankolera erinnya lyange erya Victoria Kintu lisangule mu kitabo eky'okufa oliwandiike mu kitabo eky'obulamu olwaleero njatula nti Yesu Kristo gwe mulokozi wange amiina amen. Omwoyo omutukuvu akunyweze akuwanirire akulwanire entalo akusimbe wonoolabira obulungi bwa mukama aluŋŋamya amagenda go n'amadda obeere muwanguzi n'okukirawo ennaku zonna ez'obulamu bwo paka ng'oyingidde eggulu mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo nsabye amen. Kama gawe nyomu weewaawo tweyanzige musumba na mukama. Oli mu program buzo musumba wo oline kibuzo kyonna kyoyagala omusumba wo kuddamu buzo musumba wo omazambanga nga webuze bibuzo naye nga tulira kuddibwamu kakati funa ekitabo kyo wamu ne kalamu otere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuzo ekyo ekibadde kikutawaanya buli lunaku mu program buzo musumba wo.